Balamusiza nnyo abali ku the updates online page mwebale kubaako mwebale kuberanga mugoberera ensonga nabagambye oba updatinga ku buli nsonga yonna ebaawo mu ggwanga Uganda naye nga nako olwalero twakeredde mu kiyongobero twakayiridde mu mbeera etali nnyangu oluvannyuma lwa first lady waffe awamu ne bannamawulire okubeera nga bayisiddwa bubi nnyo babadde bagenze e Nakaseke okukola donation. Kibadde kikolwa kibi nnyo ekikoleddwa Uganda Police era nandisuubidde nti mu budde buno Uganda Police yandibadde yavuddeyo dda nekola apology ku kikolwa kye bakoze ekitabadde kirungi okuba abaana baffe batonya musaayi okuba bannamawulire n'okumpisa gye bayisizaamu first lady waffe tebadde nnungi n'olwekyo ekikolwa ekikoleddwa olunaku olwaleero kibadde kikolwa kibi nnyo kubanga omuntu agenza okuyamba bw'otandika okukola ebikolwa bwe bityo ate mu mbeera emu oba endala tuba tukulabanga omuntu atayagala nkulaakulana naye nze mbalinze ku kintu eki bampadde fire brigade ngireete mu ggwanga Uganda bagimperedde bwereere sigitaddemu yadde 10 mulemesezza first lady okugenda e Nakaseke okudonatinga ebintu eri Nakaseke hospital njagala omuntu yenna agenda okwekiika mu kkubo lya fire brigade nga bi fire brigade bye tulina mu Uganda byafa dda nga bi fire brigade bye tulina mu Uganda bagikubira essimu okujja basaba amafuta baetoloola bagamba nti ate badde egenze walala naye Mr. Update nfunye advanced fire brigade era olunaku olwaliro baginkwasiza mbutongole ne bampa ekisumuluzo kati process gye ngenda okuzzaako yakulaba nga ngireeta mu ggwanga lye bayita Uganda naye njagala ekintu eki wabeewo eyeekiika mu kkubo lya fire brigade eya Kawempe North yagenda okukakasa nti Mr. Update tatudde luli naleeta ambulance ne mugiremesa gye najja mu America eno yo fire brigade because emotoka ezikiriza omuliro teriiko nti eyamba wa people power yekka eyamba wa NRM yekka eyamba bonna olwalero ebintu by'abantu bingi bize bikwata omuliro ne tukubira emotoka za fire brigade tezijja bwejja ejja nkalu bwejja ejja teri mu mazzi eno fire brigade ne bwetaba mu mazzi esobola okuzikiza omuliro because ziri advanced ne umba temuli mazzi tekozesa mazzi gokka si mazzi gokka gekozesa eina n'ebirala byekozesa omuliro neguzikiza naye tubadde tubakubira amasimu ne mutajja oluusi ne mujja nga temuli mazzi oluusi ne mujja nga wayise essaawa 4 ndeese eri advanced nakolero baginkwasiza era mbateredde ebifaananyi ebyo mubirabye kakati awo njagala ndabe agenda okwekiika mu kkubo eryo kubanga mwekiise mu kkubo lya first lady ng'agenze e Nakaseke okudonatinga ebintu ne ngamba abasajja bano nze mbalinze bekiike mu kkubo lya fire brigade omugenda okukakasa tinange Mr. Update situdde nomugenda okukakasa ebintu by'abantu luli kaleero byajja ne bakubira fire brigade essimu bagenda okujja nga bagamba amazzi tugeerabidde ne baddayo okunona amazzi bagenda okudda ng'omuliro ebintu by'abantu gubyokeza biweddewo era kyekintu kyekimu kyagwa mu mbaawo mu industrial area ebwayise ne tubakubira essimu bannaye embaawo za industrial area zikutta omuliro emotoka eyasooka yali ya tear gas ne tubagamba bannaye wano tobaddewo beekalakasa nti tubadde tumanyi waliwo abeekalakasa eya tear gas bwe yagenda ey'amazzi ne bagamba nti kati gye baleeta ey'amazzi nejja yajja nkalu egenda okudda yeteekemu amazzi mbabuulira egenda okudda ng'ebintu by'abantu byonna biweddewo n'olwekyo eyo embeera tugikooye ene emotoka yaffe gye tufunye Ulubeta Sojo yogedde bulungi tekozesa mazzi gokka esobola okukozesa carbon dioxide nebanga esobola okuzikiriza omuliro naye ziri mu Uganda zikozesa mazzi gokka naye eno eri 2 in 1 either ekozesa amazzi oba carbon dioxide omuliro nebanga esobola okubeera ng'eguzikiriza n'olwekyo enkwasiddwa mbutongole olunaku olwaleero era kati ndi ku process yakulaba nga ngireeta kubanga terina kusasula musolo mukimanye terina kusasula musolo eno motoka ezikiriza muliro gwandibadde buvunaanyizibwa bwa gavumenti ogula emotoka nga zino tebasobola bo ssente baziteeka mu tear gas na mundu Mr. Update nsase
kati ninze omuntu yenna agenda okwekiika mu kkubo lya fire brigade eno nga ngireeta yekka gwe tugenda okufaafagana naye n'okumulabisa tumulabise kubanga mbalabye mu kikoze nga first lady ali nakaseke ne mweyisa muneeyisa etali nnungi kati ninze agenda okwekiika mu kkubo lya fire brigade oyo gwe tugenda okwambalagana naye ku luno sijja kugamba nti oba kiki tugenda kwambalagana bwambalaganyi because muyitiridde obutafa ku bantu waffe ebintu by'abantu bingi nnyo biyidde omuliro lwa bulagajjavu bwa gavumenti ne fire brigade ze baleeta ezimu nkadde emmotoka ejjeekoola emmotoka ne mugikubira essimu essimu yokka okukwata obukwasa aba fire brigade ng'ebintu bibadde biyidde omuliro kitwala essaawa nnamba omuliro bwe guba gwa masannyalaze nyiga 4 bwe guba gwa manda nyiga 3 bwe guba nga omuliro guvudde ku nku nyiga 5 bweba petroli nyiga 6 bwe kibanga omuliro kwe guvudde tokimanyi nyiga 0 noga nti white tumanyi kwe guvudde n'onyiga 0 bw'oba oyagala motoka etuuke mangu nyiga 2 bw'oba oyagala erwerwewo nyiga 7 bw'oba oyagala ejje mu ddakiika 4 omuntu emotoka ebintu bikutta omuliro obuuza mbu bw'oba oyagala erwerwewo nyiga 5 bw'oba oyagala etuuke mangu nyiga 1 emmotoka egenda okujja ng'ebintu byayidde dda byonna biweddewo bw'oba oyagala duleeva nga muvubuka nyiga 9 bw'oba oyagala duleeva abaavuga fire brigade nga mukulukulu nyiga 7 n'ogamba why kanyige muvubuka ndoza yanaabeera omwangu nkugambye ogenda okumalayo oyogere n'owa fire brigade ajja ebintu byabizikirize egenda okutuuka ng'ebintu nkuga ebiweddewo bwejjejja nkalu ne baddayo tibagenze kukima mazzi tebadda kakati nensalawo Mr. Update nze nga mumanyi bwendobinga nendobinga ambulance nendobinga ne fire brigade nendobinga ne motoka eyakawempe North Hospital egenda okuyambangako abantu waffe okubasaabaza naye olwaleero yo fire brigade baginkwasiza mbutongole Mr. Martins amaze okunkwasa gundi fire brigade mbutongole Mr. Martins yebba wa Marui mukyala Marui oyo twasinkana mu conference wa Amsterdam ne mugamba munange neetagayo fire brigade nagisaba dda nagirobinga nkyali road councillor munange ekintu kyayiseemu kati era fire brigade eyo egenda kuba eparkinga wali ku ddwaliro lyaffe eryakawempe North Hospital weegenda okubeera nga eparkinga okujja okuzikiriza omuliro egenda kujjiranga bwereere tekuli nti ate bw'oba oyagala duleeva ayanguwa amangu nyiga 6 eno okuba simu emu nga fire brigade yaffe etuuka kati olutalo lwendiko lwakugireeta naye nninda agenda okwekiika mu kkubo lya fire brigade yekka gwe tugenda okwambalagana naye mbabuulira mazima this is reality mbabuulira this is reality agenda odyekiikamu because buli kimu kimaliriza n'ekisumuluzo bakinkwasiza nkiina n'ekisumuluzo bakinkwasiza nkirina wano eky'emmotoka yaffe era lwakuba nti wali wendi network tesobola kutuukawo weeri nandi batutewo ne mugiraba munda tekozesa mazzi gokka esobola okukozesa carbon dioxide nebanga esobola okuzikiriza omuliro within a shortest period of time mu ddakiika 15 zokka omuliro guba gusaanyeewo zino ze ziri advanced ngifunye era empeereddwa kakati bino ebintu bye mulaba nsaka Mr. Update gavumenti ya Mwai Museveni esobola bulungi nnyo okubisaka naye tebaagala n'okubiba oluusi babibawa ne babigaana ne bagamba tetwagala deliberately bagaana bugaanyi bana basajja temubayita bakusaaga bagaana bugaanyi kyova olaba mbabuulira mazima njagala mbalabise abasajja ba Mwai Museveni banyiivu bagamba nange Ssegirinya tufuukidde Ssegirinya Pulezidenti wange Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali ampa ticket ey'amaanyi g'abantu yangamba Ssegirinya abantu bakolere abantu basakire mweno kapasite ng'omubaka wa parliament mwenyina okusakira n'olwekyo fire brigade yaffe ewedde emaze okumpeebwa kati ntandise process ey'okugireeta era ejja kuba eparkinga wali ku ddwaliro lyaffe eryakawempe North Hospital nga essimu okuba emu yokka fire brigade neyingirawo tegenda kubanga ezikiza muliro gwa mukawempe gwokka wabula egenda kuba ezikiza omuliro gw'eggwanga lyonna
kubanga Mr Update mumanyi mwangamba Segirinya goli mubaka wa gwanga lyonna toli mubaka wa constituency ya Kawempe yekka era bwe nagiteeka ye mabega kawo abamu bawakana Mr Update alimba afunye bufunye bifaananyi ne mbagamba never joke with Mr Update tosagira ko Mr Update ne bagamba efaananyi abijja ku internet teriyo yiyo njibatereddeyo ya company ya DAF company ya jikola DAF company ya jikola mujigogolinge kawo DAF jigogolinge kawo company yo eri wano mu kibuga Amsterdam echa Netherlands ne abantu bali baga nedda teriyo Mr Update alimba yiyo njitaddeyo nga bajinkwasa mu butongole yiyo njitaddeyo era mpulidde sanyu nenganti era wana ekinkoze bubi nga weri wifi tetuukawo mbadde ngenda gibalambuza yonna munda self contained fire brigade ziri ezakolamu egenda kuba ekola Uganda yonna buli wamu ng'egenda buli wagudde obuzibu kyeyo kye twabagamba NUP ng'eri mu ntebe temugenda kwejjusa bino bemulaba nkola Mr Update ate singa tebabba kaluka president wange Robert Kyagulanyi Ssentamu singa buli kyalo kina fire brigade singa buli kyalo kina ambulance singa buli kyalo kina eddwaliro kyovula waliwo wano gwenda byage Mr Update jangu naffe kabula mayido tukiikiriremu nja kujja abantu bansabire banga Mr Update tukwetaaga buli constituency ogende ng'ogikiikirira weeks bbiri ng'ogenda mundala weeks bbiri ng'ogenda mundala era twagala kukola kye bayita constitutional amendments tukyuseemu ng'omubaka wa parliament abantu baba basiimye asobola okugenda n'akiikira constituency y'ekabula mayido weeks bbiri n'agenda Mbale n'akiikirayo weeks bbiri n'agenda eggulu n'akiikirirayo weeks bbiri n'agenda ekyangwali n'akiikirayo weeks bbiri n'agenda Embalala n'akiikirayo weeks bbiri n'agenda Kabale n'akiikirayo weeks bbiri twagala kukola kye bayita constitutional amendments kuba abantu be basabye ne bagamba nti Mr Update nabagambye bali bawakanya teriyo tekoze eki yiye nkwasiddwa mbutongole enyirira walwange Mr Update nyine embaga ononja zika mu fire brigade eyo nemperekerako ku mukolo bana si motoka ya mikolo motoka ya emergency nga waliwo wakutta omuliro kati waliwo abantu alabye ngenyirira bagamba Mr Update gitwazike nyine embaga bana si yambaga emotoka si yambaga nze nagamba Mr Update ngenda gula akamotoka kange kali kalubaluse wake ngenda okusigala nga nvuga abantu mbe empowering tujja ne tuzikiza omuliro bwe tumala ozikiza omuliro ne tukuwa segbox ne tudamu ne tuba empowering buto ebyo bye twagala okukola okulaba nga mu ngeri emu endala Kawempe North ne gwanga lyonna libeera ku ntikko nolwekyo ewedde emaze okunkwasibwa mbutongole lye ssanyu lye mulaba nnina olwaleero nine sanyu temulirabanga bana ngando abantu nga bali baga Mr Update anagireta kati abantu babona balabye okunyirira kwayo banga Mr Update nyina munange embaga wiche jangenda kwanjula bana fire brigade si motoka ya mbaga si motoka ya kwanjula eba motoka ezikiriza omuliro abantu mubadde mutya munasibente ku gali abembaga batandise okujinsaba nyine embaga nyine omukolo nyina biki banange muveewo nammwe olwokuba mubalabye enyirira nnyo mbagambye ekozesa ebintu bibiri eri 2-in-1 fire brigade either ekozesa amazzi oba nekozesa carbon dioxide nga ezikiriza omuliro biri mbadde mulaba motoka nejja bana asajja ande bajjanga waliwo wakutta omuliro ne baleeta motoka ezikiza omuliro n'amazzi agajjiramu gennyini bagasana wali ku mwala kati nobanga olaba gafukirira ewakutta omuliro ng'ate omuliro gweyongera bweyongezi amazzi agazikizera omusajja wano Mr Martins abadde ambuulira amazzi agakozesebwa mu kuzikiza omuliro amazzi ago galina okubaamu eddagala balina okuba nga bagataddemu eddagala eriyamba omuliro gulinga bwe bafuuwa bwe bati omuliro bagukondeesinga bukondeesinzi naye emmotoka ezizikiriza omuliro mu ggwanga Uganda ejja okuzikiza omuliro ate ng'omuliro olaba gweyongera bweyongezi because amazzi bateekamu ga bulijjo era mbadde mubuuza amazzi aga bulijjo ge gagenda munagamba no nandagirira byonna ne pawuda n'amumpa bulungi nnyo gwe tugatta mazzi n'olyoka otandika okubeera nga wooyiwa guzikirirawo yeesoose mu Uganda mbagambye yeesoose mu Uganda yegenda okusooka mu Uganda ng'eri advanced nejidde ku mulembe gwani ejidde ku mulembe gwa Robert Kyagulanyi Ssentamu n'omubaka gwe bayita Segirinya Muhammad
kwejidde ku mulembe gwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Ssegirinya Muhammadi nze babule mazima Kyagulanyi oyo mumutunuulira muti musajja mugezi nnyo mumulowooza lwaki yagamba Ssegirinya bamuwe tiketi alina kyeyandabamu naga Ssegirinya muwe tiketi oyo muwe tiketi eyo tiketi y'abantu ba wansi tiketi n'enkwasibwa Mbutongole tiketi n'enkwasibwa Mbutongole naye abantu baga Ssegirinya myezi 3 kyokola ababaka ba NRM mama ababaka ba NRM tubatwala kakaaba cabinet meeting eyabadde yeggulo mu State House ebigambo bina bitano boogera ku babaka ba NRM era mu waliwo omubaka omu wa NRM yawanisa omukolo bamuyita David Kabanda mbunga bali mu State House ne mwai 7 nawanika omukono David Kabanda n'agamba nti Ssegirinya atutta agamba Bosco munange Ssegirinya atutta eddwaliro ambulance boda ambulance ataddewo Segibox tufa mukama wange Bosco n'agamba kaka tukoze tutya mu Bosco n'asatira oyo Kabanda David obaya baaki ye buli budda abeera aloopa alabika yaloopanga nga abaana nga akyali waabo nga muto oyo yakubyanga bannembooko kati aloope wa Bosco kati Bosco akole ki Bosco ankube ajja ngambe nti nedda ambulance gye waguze nedda tolina gigula ajja ngambe nti fire brigade tayina kubaawo Segibox gyabalemesa nga baloopa mbu yakati baba baloopa nti obakati era nasese n'okuseka bambi nti wayi mbunga baloopa nengandika kati aloopa ki oba kiki nkugambye tugenda kubalabisa fire brigade ewedde essanyu lyenyina Mr. Update olunaku lwaleero kasita bankwasizza ekisumuluzo wayi sumuluzo kiriwa kikino kasita bankwasizza ekisumuluzo ate bunaga nti nankani kasita ekisumuluzo bakinkwasizza nengamba bafudde olamba de fafaagana nabo ku just ku ambulance nenga atenga seke zikizo omuliro bafudde ate tugenda kuba tetuboola wegukutte wetulaga baba bakyaleeta emmotoka byabwe bino ebipipiranga babagamba nti fire brigade ya NUP ekimaze fire brigade ya NUP ekimaze era eyo tugenda giteekako Kawempe North ambulance care of NUP ambulance eyo wegenda okubeera kuba njagala nnyo ekifaananyi ekya NUP kiveeyo abagamba nti ambulance ya NUP ekimaze olwange Mr. Update tuwulidde nti URA egenda kusamoninga ku musolo njagala URA egane ambulance eyo okuyingira lwegenda okukakasa nti Mr. Update atudde mama bwe bagenda okukakasa nti Mr. Update situdde bagezeeko gigana okuyingira babo bange Mr. Update gundi abagundi aba URA bagulabye ng'ofunye via brigade bagambye bagenda kusamoninga kale bansamoninge bageze bagiremese tuge tugenda kubalumya baba bakyaleeta bire emmotoka byabwe ebipipiranga babagamba nti ambulance ya NUP Kawempe North kiwedde emaze okuzikiriza omuliro bono bana basajja esene muzonera mu tiya gas ne muzonera mu gule mundu ne muzonera mu gula amasasi banange kamba buliro okumanya bana abasajja tebagala gwanga mutunuuliremu ekintu ekiri mu guleta Masaka batema abantu emisana tuku abasajja bajja ne bawoninga ne bagamba ekiro tugenda kujja tuteme mama wammwe abantu bagenda beekubira enduulu ku police ne bagamba nange bagenda kujja batuteme abasajja bazze ono bakoze eki batuwoninze police netafaayo ekiro abatujju ne bagenda ne batema abantu police nga tefuddeeyo naye police erabye maama w'eggwanga Babi Itungo Kyagulanyi ng'agenze Nakaseke atutte ebitanda atutte emifaliso atutte mama kits mu ddwaliro lya Nakaseke hospital ne bamulemesa okutuuka era ne bakuba n'abantu tiya gas naye ne bamukuba tiya gas nenga amaanyi ge bandibadde bakozesa mu guleta Masaka ne balwanyisa ab'ebijambiya ne bakola buli kintu kyonna okulanga ebijambiya biggwawo tebakikoze amaanyi bagamalidde ku Babi Itungo Kyagulanyi kumanya basajja abo bazibu nnyo amaanyi ko gobamalidde amaanyi ge bandimalidde ku b'e Masaka ab'ebijambiya sofa embere eno okuva luyatandika kati giri myezi 2 bajja ne batema abantu ne batambula ne bagenda tebatwala yadde olwataanu tebatwala yadde oba nkoko tebatwala yadde oba mbuzi oba yadde ente batema butemi muntu ne batambula ne bagenda ne batema omuntu ne batambula ne bagenda era kyovula bane tulina obuzibu bwa teacher waffe Lumbuye okubanga ali mu komera
obo kubanga yawambibwa bino byonna byonna kati singa bitusinyaako kuba yezi drone zamuleetanga first and information nti abe Masaka bagenda batema bambi ne bebereramu abegundi bagenda batema ne bebereramu buno bonna obuzibu kati kyovola babukyanga bakwata teacher waffe ebintu bingi nnyo byapeningawo nga tetumanyi naye yatubuusanga olwokuba nti drones zamuleetanga first and information ate nze drones yazindekera naye ngezaako nnyo nzi tuning zigenda okujja zijja leeti kuba yazindekera nze nziina drones na yezi jalete amawulire zigendo gade teranga gayiseko zigande tera gayiseko ate yeza muwanga first and information simanyi lwaki drones zinza to kuntuka ko zirwawo kubanze nzina teacher headmaster gundi yazindekera drones naye zirwawo kwa bidyo byona bena yatubuusanga naga nti kino banaye mubuuke kino banange mubuuke kino banange mubuuke kati batema abantu bafemi sana tuku bajja ne bawoni ngekiro ne bajja bawoninga misana ne baleta ekibaluwa ne bagamba tugenda tema mu babiri era ekiro ne bajja ne babatema kati amaanyi ge mumalidde ku babi itungo kyagulanyi singaga amaanyi mugamalira kubana ettemo erigenda maaso mu kibuga Masaka mbabulira mazima osanga ne gana maziga ge tukaba tetwandiga kabye naye abebijambiya bafuusa abebijambiya mu guleta Masaka jo batemye omukyala ne bamulesa abaana ba mazima ga Katonda mugulu mukyalo oyo go batemye ebisanje ne bamulesa abaana be. Can you imagine? Neba mulesa abaana be nenga bawonize basose kuwoninga kyekisinga okunduba Mr. Update nolwekyo kyenjagala bategeeza ki nti fe tusazeewo tukolera abantu kubanga fe twasalawo abantu okubeera nga tubaweereza bye byatulonza bye byatuweesa tickets zino butatuula tulabenga abantu basakira kyovola akawempe mbagambye emyaka 5 wegina gwerako ngeri under the leadership of Mr. Update mwena mugenda kutya kawempe nose emyaka 5 wegigwerako nganze njiri mu 5 bwenti mwena mugenda kutya kyovola babasajja tebatudde baga Mr. Update tuno musala speed nete bansobola nze najja kuweereza nze najja kola abalonzi bampe emyaka 5 ereje emyaka 5 je nyino okuweereza kawempe north kyovola abasajja basula tebatudde baga banange Segirinya constituency agitambuza bulungi tetugenda kugisobola eyo kati constituency eyo kati tewali agenda gifunenza ate sibye ndikonze ndi kubuweereza bw'abantu mwe mukayanira bifo ate nze Mr. Update nze specifically ekyange kya service delivery kati abasajja abakayana okujja okunzija mu ntebe bo bakayana kufuna bifo obo kiraba bakayana kufuna bifo kakati atenze Mr. Update ekyange kya service delivery kuweereza abantu nebo banoonya bifo tyabere mubaka naye bamugambe MP wuyo nze ekifo Segirinya kyennine ekyo bwe MP sikyenyumirizaamu na nnyo olw'ensonga nze najja kubaweereza nkikoze so kubaweereza nesiberawo nga feelinga proud ndi mubaka wa parliament biki olaba nze omuntu bwa Peter Segirinya natekako MP kyokka kimala because nze ogwange gwa kuweereza ate mmwe bakama bange we mutali sisobola kubeerawo that's why respecting wannyo abalonzi abanfura kino kyendi okusinga ekirala kyonna lwaki abalonzi abo balina amaanyi agakuteekayo ate balina amaanyi agakujjayo yensonga lwaki abalonzi mbawannyo respect kati abasajja bagamba Mr. Update tulina okumujjayo munange temugenda kujja Mr. Update mu parliament abalonzi bampa emyaka egi 5 mpazi nga giweddeko era gwayagala okujjayo Mr. Update kyoba okola jangu 236 ate 236 ne Nagirinya agenda kubazze ye tabu 236 ne Nagirinya agenda kubazze kati bangenda kikola ntya kuba ne Nagirinya agamba Mr. Update bwovaawo nange nandi kuttemu Nagirinya tandi bulungi kati 236 bwe mbadde nsubira baganda baffe okujja nabo bakole ki nabo badde mu constituency ate ne Nagirinya naye ayagala kati nkikole ntya mwe mumbuulira kwa Nagirinya 236 naye agenda kubaate yetengeredde ngagamba tata byaleka akoze nange kwenjagala ntandikire kaya naye agenda kubazze kati simanyi basajja kye tugenda bakolera bwana yangamba ayagala kati ye tabu ate ye wa 236 obo kiraba kaya abasajja ne badenga mate baba je 236 Nagirinya naye agenda kubanga naye akuze ngira naye agala okukwata mu constituency asobole okuggusa muzeeyi byana abatamaliriza kati ye tabu kati balina nvuganya na Nagirinya era abatayiza mbenga iride mutayiza Nagirinya ngo muyina okutayiza ono ye Segirinya yabalemye mutayiza Nagirinya ompita fala
omyafala mutayiza nagirinya yagala ofuganya olina tayiza nagirinya kuba mu 2-3 yajja era ndi bubi nnyo anga nti dadi nage dadi nsobola namugeyo osobola nti dadi byokola mbiraba n'okolera abantu n'oweereza abantu Kawempe North Chopper bw'onoobanga ekiroto kyo tekigguse nagirinya yangambe Kawempe North Chopper ajja kuba agituusa kati ate nagirinya bw'anaabeera nga ye MP olw'okuba nti muzeeyi ebisinga agenda kuba abikoze kati ate nagirinya mbabuulira agenda okukola ebintu mu Kawempe mwenna mujja kutya nagirinya buli maka nga nagirinya ye MP gajja kuba gayina sagi box ejja kuba nagi box gajja kuba gayina nagi box buli maka gajja kuba gayina ekyokulya n'ekyokunywa naye nga ne nagi box weeri kubanga ene yange sagi box kati nagirinya bw'abazze naye ayina tandika ye nagi box akati awo 2-3 bano baganda baffero balina okujja naye abasajja bandi bukiika bati bagambye Mr. Update tulina omujjayo ani abagambye za omusajja noonyeza kalulu myaka 2 njagala bwe MP Robert Kyagulanyi Center munagamba sagirinya myaka 2 onoonya bwe MP buubo oweereza abantu kale ngo jjo obutwala ani akusesa nagirinya mpozi gomo najjayo ate naye agenda kuba atandise nagi box kagala ane temujja musobola yalla naza musaga n'okusaaga fe twajja munnange kuweereza abantu tetwajja bintu bya kusaaga twajja kukola ate kano kendese fire brigade muganda wange fire brigade kenjirese baba baluguddemu kendese fire brigade myaka 4 fire brigade tukyakozesa zamini Mr. Update nkutte ekifo myezi just 3 fire brigade yino ndese advanced fire brigade eri 2-in-1 ekozesa amazzi ne kamondo okusaidi okita kyakusaaga okita kyakusaaga myaka 3 abasajja tewalina kye batugamba Mr. Update nakajja ebintu tandikiddewo okubikola abasajja bagamba nedda alina okuvaayo ani abagambi yalla mbabuulira mazima twajja kuweereza abantu era nze ndi bize mirimu gya constituency nze ndi bize era waliwo abangamba Mr. Update ati nze ndi bize mirimu gya constituency abalonzi ndi mutuukiriza buvunaanyizibwa bw'abalonzi bwe bankwasa obw'emyaka 5 emyaka 5 bwe giggwako nga tuddeyo mu kabbinkano ngera tuzaabika bwe bampangula nga bakola bwe mbawangula era nga mpeereza abantu Pananga tunabeerawo nolwekyo yembeera egenda maaso mu ggwanga Uganda kakati abasajja bagamba babaka ba NUP bakoze omanyi teri kiruma babaka ba NRM nga babaka ba NUP ndabisajje babalabisizaamu kyova olaba ababaka ba NUP buli gwe baaloopa baagala kumujjayo mumanyi lwaki ogambye Alozias talina bitabo n'ogamba Joel Ssenyonyi talina bitabo noga Mr. Update talina bitabo kwegamba olengera nga bayina olukwesi oluli waawo Joel Ssenyonyi omusajja ali ku level ya president wa America Joel nze nofuga America ayogera oluzungu nogamba n'ekiki kino Joel Ssenyonyi musajja mugezi naye kati badidde ewa Joel Ssenyonyi bafrontinze omuyindi Allah ebisesa omuyindi mbwata yagala okujjayo mu Uganda naye Uganda erimu ejjogo banaye waliwo mu Uganda asobola okugenda yesimba India omuyindi sebo yayagala okujjayo Joel Ssenyonyi mbuyo omuyindi abeere mupiwa nakawa ne banage tujogeddwa banage n'aba Afghanistan onzo bola bakati nga Afghanistan mu 2026 ngalo mu Afghanistan yazze Kawempe North azze kuvuganya nego yinzo gena Sagirinya Muhammad ne wesimba Afghanistan niso Afghanistan ogenda balaba nga bayesimbyewo ndoza mu mbita bya kusaaga aba Afghanistan batandise dotunulira constituency kati bagena malamu emyaka egi batandika okujja nga batunulira constituency Kawempe North eyo kiri kitya ate eno kiri kitya eno kiri kitya ogenda kulaba baloti ya 2026 nga kuliko aba Afghanistan 6 bagana ffe tuli banna Uganda nga asoka mu Afghanistan ate amanya gaabwe ge gajja soka waggulu kubanga gata enyukuta eza
enyukuteza ejjukira baloti etambulira mu alphabetical order katojalla banga bana waggulu Afghanistan betugenda ovuganya nabo go obweno Uganda giyita ya kusaaga omusajja muyindi ali eri nakawa agamba Honorable Joel Ssenyonyi tasaanidde can you imagine waliwo ejjogeri nogwo solo genda India nosaba obwemupi India noga nti kati Sagirinya Muhammad nesimbye wano India Kompapo wali ekifo bakita Kompapo nesimbye wano India Kompapo njagala kubeera constituency ya waliwo ekitu naye ejjogeri erisukka bannange sabo muyindi ali eri ate ekisinga okunnuma sabo muyindi yafunye balooya banna Uganda can you imagine balooya banna Uganda be bawulereza omuyindi nga baagala munnaabwe ave enseno bannange ne waliwo okwagala ssente okusukka kati ng'oyo omuyindi yandibadde abulwa ne balooya neno labanga muntu munna Uganda azze agambye ngenda kubeera looya w'omuyindi nga tujjayo Joel Ssenyonyi banange sikuboola sikola ki ne waliwo ekintu kyolabanga tekiriyo totally nga tekiriyo totally nga tekiriyo nga tekiriyo omuyindi ala kyewunyisa n'okwewunyisa so bye bigenda maaso kati ogenda kulaba Afghanistan nga bali ku baloti ene kawempe ndoza bayinza okujjayo nga Abafghanistan batano naye tujja bakuba akalulu bajja kukkiriza so yembeera egenda maaso abali ku the update online page olutalo olwa Fire Brigade ndumalirizo olwaleero kisumuzo kino bakinkwasiza mbutongole kati Fire Brigade ngenda kubeera nga njiyingiza obudde bwonna naye ndabula kuno kulabula njagala kano mukasalemu Fire Brigade yeetegese okugisimbire kuli nkiddamu eyeetegese okusimbira Fire Brigade kuli nga ngireeta mu ggwanga Uganda ng'ate egenda kuba ezikiza muliro ogwa ffenna ewatali kusosola mu kkala ewatali kusosola mu bibiina eyeetegese okugisimbire kuli eyakwawula esiide tugenda kufaafagana bufaafaganyi kyovera kano njagala mukasalemu Fire Brigade empeereddwa ku bwereere abagidonetinze balina okulaba ng'ekola ekigimpeesezza n'olwekyo nsuubira URA okutunula kyesirikidde nga Fire Brigade eno eyingira eggwanga bayita Uganda because ezze kukola mulimu gwa banna Uganda emotoka bye muyina ebadde bizikiriza omuliro bifu bibadde embeera tubikubira amasimu okujja zikiza omuliro ne bajja nga amazzi temuli ne bajja nga ne batuuka leeti omuliro nga gwonoonya ebintu by'abantu tufunye emmotoka eri advanced n'olwekyo URA this is a warning mbalabula temugamba nti sabagamba this is a direct warning emmotoka eya Fire Brigade Mr. Update gyaleeta girabe duka laba Fire Brigade duka this is an advanced Fire Brigade sizireza mwezi kajambia because mumwinda kajambia Fire Brigade ndese advanced mutunula ku bifaananyi mugirabe mabega Iya bifaananyi bibateereddeyo ku page mugitunulire mugirabe erimu buli kintu kyonna esobola okumanya esobola tubulira omuliro guvudde ku kimasanyalaze waliwo yalesseeko sigiri basobola okubeera nga bagiprogramminga nemanya n'omasanyalaze gavudde ku ki n'omuliro gwavudde ku ki banaabokya ebintu by'abantu esobola otubulira baakumye 12 era eno egenda kubalabisa nnyo mwabadde mugenda nga mwokya ebintu by'abantu kubanga eno bagiprogramminga ne bamanya kozi y'omuliro gwavudde ku ki ne muva mu kuteebereza nti obagundi yatwokeza obaki ne tumanya gadde masanyalaze yabadde sigiri bazze ne bakuma eno erina ka program ako akasobola okusensalinga omuliro gwavudde ku ki eyo Uganda empya gye twogerako ngeri under the leadership of Robert Kyagulanyi Ssentamu n'omubaka we owakawempe North Mr. Update n'olwekyo yembeera egenda maaso mu ggwanga lyaffe lye bayita Uganda Mr. Update tandise okusaka bino eno nagisakadda nga nkyali road councillor yazze kati nti byabazungu mune byakugumiikiriza nagisakadda nembadde mbeera mbawandiikira bannange omuli buli gwokya ebintu ne mbaweereza ebifaananyi buli gwokya ebintu ne mbagamba wano gwayidde batuuse ekiseera ne bangamba Mr. Update your Fire Brigade is ready please can you come and receive it nabadde ng'oweddi bw'alonze erinnyo kasita bangambye nti jangu nabadde ng'oweddi bw'alonze erinnyo immediately nga mmaze okutuuka
nenkwasibwa mbutongole era Mr Update ye yawe parkinze kati budde bonna ntandika process ey'okugireta mu ggwanga libayita Uganda okwo kwe bayita okusaka emotoka ya bus nayo budde bonna eyingirawo naye yo tendaba kunkwasibwa mbutongole yo tendaba kunkwasibwa mbutongole Kawempe North Bus tendaba kunkwasibwa mbutongole naye nayo budde bonna enkwasibwa mbutongole era nebwe nenkwasibwa mbutongole nga nayo njibateerayo nga njibalaga nayo yino enkwasidwa mbutongole bus eyo naye genda tuyamba nnyo abantu baffe mu Uganda badde bakolera transport nga ddala abalonzi banga bakawempe North nga mukeera ku makya ne mugenda ne mukola ne mudda naye nga ssente ze mukoze ate zigendeze mu transport eno bus egenda kuba esomba abantu ku makya ngebatwala mu town okukola nebazza olweggulo esente ze wandikoseza mu transport ziteeke mu kasegi box kase oluvanyuma lw'emyezi 3 jamu sente ezo baako kyozikolamu ekyokukulaakulanya. That's why yensonga lwaki ndeeta Kawempe North Bus nete nabayo kunkwasibwa mbutongole naye we naddira nayo egera kubanga emaze okunkwasibwa naye sofa process zikyagenda mu maaso nayo enkwasibwa embutongole naye yo fire brigade ya muyiyawo ate Mr Update mu manja ki yiyo advanced fire brigade ebyo ndabagamba Mr Update tugenda kusaka tugenda kubakolera azaja we nale mbali kuno beewuna gaje bagaba nange segirinye ebintu abikola atya munange namwe musobola naye temwagala mwe mugenda okusaka musaka masasi bwe mugenda okusaka musaka tear gas bwe mugenda okusaka musaka mpingu kati yo government ya Mwai Museveni yalabanga Uganda obuzibu bwayo tear gas na masasi na mpingu na mundu bo munange byebalaba na paper spray bo munange byebalabanga byebizibu by'eggwanga Uganda n'ebino byonna byensaka Mr Update musobola okubisaka but temwagala mwe mugenda mugamba osotufunaye mundu ezikuba ennyo osobola tufunayo tear gas abalagala omuntu n'amala ennaku 3 nga tamanyina biri ku nsi osobola tulifuna paper spray gwe tufuuyira omuntu n'akyuka ne face n'afuna rainbow face ngaze Mr Update we mundaba kubanze Mr Update nali musajja nga jinaka face kange kalabika bulungi nnyo ne kati nina rainbow face because rainbow yeri mu buli kala yonna nina rainbow face can you imagine ange Mr Update twetaga Kawempe North University insha Allah nayo tujajifuna nene mfuna rainbow face mwe chemufuna bafuna butwa bafuna ki naina ka face kange kalungi nga era swagonze yinfudde bwenti nga Mr Update era abantu mbayitake eyo kati oli abuuza Mr Update wakatake umweru wa bulaka waki ne mulengere Mr Update ne mujukira abasoko okunda ba Mr Update nga nze ndamasa bwe ne kati nyina rainbow face because rainbow erimu colors zonna erimu black erimu red erimu pink erimu ki baba tabasajja mune basalawo banteeke bo bye basaka ebituwa rainbow face kati fe Mr Update kye tukola fatenga tusaka biyamba bantu tusaka bigenda kubeeranga bikulaakulanya abantu naye mmwe musaka tear gas masasi mundu kati yenjawulo ate gye tulina nammwe banange sharing omulundi gumu ate mbawe update eya Fred Kajubirumbuye eyo mbadde mpitidde buyitizi mbadde mu Kisamba Luggi live kati egenda kutandika sharing live egenda kutandika njagala bawa amawulire genfunye ku Fred Kajubirumbuye genjagala okubeera nga mbawa live etandise wali mbadde ku Kisamba Luggi live etandise sharing ayita munno omugenti kati Mr Update atandise n'amawulire aga Fred Kajubirumbuye amawulire genva okufuna ettake genjagala okubawa ate waliwo n'amawulire gengendo bawa agavudde wano mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands nako olwaleero meetings aba international human rights nembategeeza ku nsonga ya Fred Kajubirumbuye naye nga bwe nabagamba kati tukyagenda mu details nnyo aba international human rights bali mu kukola ki bali mu kutambuza ekyo kyo sijja kibagamba nemba meetings era ensonga ya Fred Kajubirumbuye nemba nga reportings eyo immediately era kyenjagala okubategeeza mu ngeri emu bendala ensonga ya Lumbuye aba international human rights bagimaze okubeera nga bagirecordinga mu kitabo kyabwe era Kajubirumbuye bali mu kukola ekisoboka kyonna okulabanga eddembe lye ery'obuntu eddembe lye terityobolwa nolwekyo nange eyo part maze okubeera nga ngiplaying omukyalo oyo gomulabaawo yomukubakyala abakulira human rights mu nsi yonna oyo omukyala gwe mbateredde yaawo omukyala gwe mbateredde yaawo bamuyita Mrs Bridget
yomukuba kulira human rights mu nsi yonna sobola gogolingako Shukan Bridget mugogolinge kaawo ogenda kulabanga omufuna bulungi nnyo oyo mukyala gwe nyimiridde naye era ebifaananyi mbibateereddeyo. Twogedde bingi nnyo ku nsonga za Fred Kajubi Lumbuye era naye n'abanga awo atandise okukola omulimu gwe ogw'okulabanga muganda waffe Fred Kajubi Lumbuye tusobola okubeera nga tumulwanirira. Kakati njagala bategeeza mawulire ki ate agava ettake ku Fred Kajubi Lumbuye genfunyewo geegano sheyalinga yita munno muli batono nnyo bannajja oluvannyuma mumbulire Mr. Update onojja oluvannyuma n'otubulira kubanda bamuli batono ate nga njagala information yeno mugifune eriwo ku Fred Kajubi Lumbuye gyenva okufuna ettake mu ddakiika nga 2 emabega empeereddwa nga nyina okubeera nga nkiyalingako nammwe. Ekisookera ddala Fred Kajubi Lumbuye temwebuuza kati walala wonna waali temuddamu kwebuuza aliwa bamutaddewa bamuteekawa agava ettake galaga nti Fred Kajubi Lumbuye ali mu embassy munda mwennyini eya embassy ya Uganda mu ttake munda mwennyini mwali Fred Kajubi Lumbuye tumaze okufuna concrete information. Drones yadde zijja leetyo okuntuusaako ebabiguddewo drones yadde zijja leetyo okuntuusaako ebivuddewo naye drones ziraga Fred Kajubi Lumbuye mu embassy mwennyini eya ttake munda omwo mwali lwakuba nti bannayuganda bali ettake bava musajja waffe singa bamuyimbula dda kuba bannayuganda ebitundu 98 ku buli 100 bamanyi Fred Kajubi Lumbuye gyali abali ettake. Kino tebakikulimba kino kijja kunze Mr. Update bannayuganda ebitundu 98 ku buli 100 abali ettake bamanyi Fred Kajubi Lumbuye waali. Era kyovula bannabagambye mu abali ettake mumbuulire bwe mubanga mulemeddwa Mr. Update nyingirewo bwe muba mulemeddwa Mr. Update mumbuulire nyingirewo nze nzijje n'ejje lyange lya Mr. Update nga Mr. Update ku embassy ya ttake mbagambe njagala musajja nabagambye dda abantu b'ettake sinafuna lipooti yammwe mulemeddwa kuba tumaze katobalagirira omuntu waali ali mu embassy munda mwennyini bw'abanga ali mu embassy munda mwennyini mulemeddwa ogenda okugamba nti bannaaye omusajja mumute kati omba mulemeddwa simple muveeyo mudiikire yalinge nti olutalo lubalemeredde ffe tujje twejjire musajja waffe atandika okukola emirimu gye nga bw'abadde agikola kiri confirmed kati drones simaze okutuwa amawulire Fred Kajubi Lumbuye ali munda mu embassy mwennyini mwe baamusibira lyekkomera lyalimu mubamuteeka abamuwamba yedde bannayenseno bannange enzibu nnyo embassy waali ye Uganda tali ku embassy ya ttake wabula ali ku embassy ya Uganda mu ttake abamuwamba bakolagana ne embassy ya Uganda mu ttake. Can you imagine ali awo Fred Kajubi Lumbuye munda mu embassy mwennyini mwali kakati kyenjagala bwe mba mulemeddwa okujjayo Fred Kajubi Lumbuye mutugambe mudiikire yalinge bannange tulemeddwa Mr. Update nze nyingirewo nga mwala bandunula zaake nga bamukwatidde ekiruddu forces zonna zaali ziremeddwa ne nyingirawo ne nunula zaake ne Lumbuye mba mulemeddwa muveeyo mudiikire yalinge ntulemeddwa manya abantu b'ettaka abo si bangu lwaki njagala nnyo nsooke mbagambe kino basooke badiikire yalinge nti ojja gendayo bagambe Mr. Update ebintu bwe tubimaliriza ate najja n'abiyingiramu n'abyonoona saagala kuntuusaawo njagala muveeyo mudiikire yalinge nti tulemeddwa then Mr. Update nyingirewo saagala kujjeeyo nga mukyalwana mba mukyalwana musajja afafulume well and good naye bwe mba mulemeddwa mutubuulire nti tulemeddwa then nkwatagane ne team esobola tujje tusaleko ffe embassy tugidemanding omuntu waffe kochi mutyaba okuva mu kibuga Sweden nsanyuse nnyo okulaba Stockholm webale kubaako kochi mutyaba Joseph ange Mr. Update nange ndirwedde ffe munange omuntu waffe tugende tumwejjireyo because bannayuganda abali mu ttake kireka mwe musazeewo okubeera kyesirikidde eri Fred Kajubi Lumbuye ekintu ekikyamu ennyo kye mukola basazeewo okubeera kyesirikidde bamanyi omusajja waali kyova olaba era bulijjo ngamba lwaki bannayuganda bali ettake tebeekalakaasa kiki kumbe bamanyi omusajja waali bamanyi era ne move eno
Abannayuganda bamu abali ettake bagimanyi bulungi nnyo nga bwe yajja era ne bwe yatandika kyovula bagamba ate ffe twabirimu aye tumale twekalakaase kinaalabika kitya munange yembeera egenda mu maaso n'olwekyo bwe muba mulemeddwa muveeyo mutubuulire mudiikire yalinge nti tulemeddwa tujje nga tumanyi nti bali balemeddwa nga tuna muntu yenna gwe twebuuzaako ku mmwe abali ettake kubanga abantu abali ettake bagezigezi bw'ogendayo Mr. Update ovudde Kampala ogenza olwana olutalo kye bakola okimanyi nga bakukaba mangu affe katukutambuze tuba tetwetaaga kututambuza tuba tetwetaaga muntu yenna atutambuza nga baga katukutambuze gye bakutwala mbifo birala nnyo jjukira gwe batomanyi kitundu naye nze process nyenjagala tukozese eri bweti bwe tuba tusazeewo okwegendera ettake bwe tuuka ettake tugenda kulipootinga ku poliisi yonna ennene eri mu ttake ku CPS y'ettake nga tulipootinga twabulwako omuntu waffe mu mannya aga Fred Kajubirumbuye owulya process bangenda okugitambuza Mr. Update tulipootinga ku poliisi ennene mu ttake nga CPS y'ettake twabulwako muganda waffe Fred Kajubirumbuye tusuubirwa okuba nga yattibwa tusuubira okuba nga bamukidinapinga bukidinapinzi tusuubira okuba nga yawambibwa abatamanya ngamba then tufune kye bayita reference police reference bwe tumala okufuna kye bayita police reference eyo reference yegenda okututambuza paka ku embassy nga tusaba nti embassy katucekinge tulabe oba tufune lawyer nga ali ku mutendero ogw'ensi yonna tufune kye bayita search warrant tugende nayo ku embassy nga tewali atuziyiza yenna tusachinge embassy buli kasonda ku kasonda walwa ngeto balabula mune tebasobola mujjawo tebalina wala basobola muzza kino mbabulira mazima tewalina bya kubalabula wano ntubalabula tebalina byo basobola kumuzza kyabalema dda tebalina byo basobola kumuzza amasa agali kulumbuye mangi nnyo mu embassy wali ne bwe mbagamba nti nzija tebasobola kumujjawo kino mbabulira mazima this is reality tebasobola kumujjawo walwa nge Mr. Update atobalabudde nedda tebasobola kumujjawo awo wali tasobola kuvaawo tebasobola yabalema ali munda mu embassy tebasobola kumujjamu kino mbagambye just kye twetaaga search warrant yokka tujje kasenge ku kasenge tebalina basobola muzza ku police tebasobola muteekayo tebasobola muteeka walala wonna awali mbagambye tebasobola singa bamujjawo dda kati waliwo alabanganza abalabula nedda si balabula tebasobola kumujjawo ero lyekomera lye bamufunira embassy ali mu custody ya embassy lyafuuka komera embassy y'ettake komera tebalina we bagenda kumuzza mbabuulira mazima era oli aŋŋamba nti ate Mr. Update olinga abalabudde mbabuulira mazima tebasobola awaali waalina okubeera bo we bamuteeka okumujjaawo okujjako nga waliwo ate ttiimu eyagala okumuwamba emuleete ki e Uganda n'olwekyo tugenda kukozesa ffe process gye tulabanga eri fomu kubanga ttiimu eremeddwa okukola kyeyina okukola kati ttiimu engeri gyeremeddwa okukola kyeyina okukola ffe tugenda kukozesa process gye tulabanga yegenda okununula muganda waffe Fred Kajubirumbuye because tumaze okuzuula waali ate nga waali tebasobola kumujjawo kino mbagambye okuva lwe bamuwamba kati mwezi mulamba mulowooza singa baali basobola okumujjawo singa tebamujjawo dda tebalina mechanism tebalina capacity esobola mufulumyawo kuba bamukwata ng'era baagala bamuhanding over eri gavumenti y'eggwanga Uganda waliwo ensonga lwaki tebasobola kumusaawo waliwo ensonga lwaki tebasobola kumujjaawo wawaali ddala naye kati abagenda mwonna kyemubulamu kwe kusooka okulipootinga ku poliisi bw'omala okulipootinga ku poliisi n'ofuna police reference eyo police reference yekugayidinga okukola buli kintu kyonna because mbuuza ku bantu bonna abagenzeyo nga tulwana olutalo bannange sinalabako agamba nti police reference yino gye twalipootinze nga tulipootinga oba missing person oba ki sinagirabako kati kigenda kutandikira ku Mr. Update in case singa baganda baffe abali ettake bavayo ne badiikira yalinga nti bo balemeddwa kubanga process bwete bweyina okutambula musooka ne mu reportinga omuntu nti yabula talabika kuba buli omu aba abuuza nti capacity kikwe mumunoonyeza omuntu gw'onoonya toyogera bwogezi tibanaye tunoonya omuntu bw'atyo olina okubaako ne ka document konna k'olina ng'onoonya omuntu kati ekyo twagala okukola
ekyo kye twagala okukola tusooke tulipotinge then bwe tumala okulipotinga kati awo process egenda okuddako ejja tutuusa ku muganda waffe Fred Kajubi Lumbuye after nga tumaze okufuna kye bayita police reference ekyo baganda bange abali ettake baali bakisobola bulungi nnyo naye deliberately baagaana naye nga yeeyo process bwete bweyina okutambula gwe bwogenda Mr. Update n'ogwa mu mikono gyabwe nga bakubuzaabuza kakana nga tofunye ekituufu Honorable Zaake bwe yaliyo omusajja wattu yagwa mu mikono gy'abasajja abalala ne bamubuzaabuza kakana Honorable Zaake bambi nga naye tafunye ekituufu kati nange Mr. Update njagala ngezeeko naye nze nga nkozesezza ate process ey'enjawulo ennyo ey'okusooka okulipotinga then bw'omala okulipotinga awo tutandike okugenda wali kwembase nga tudimandinga omuntu waffe nga tulina kye bayita search warrant oba nga tulina police reference notosobola genda bugenzi n'ogamba njagala kulaba muntu gundi nga toyina document yonna olina okuba neka document konna oba okiraba nolwekyo Headmaster bwetyo bwe tugenda okukola omuyiggo ogumufuna tujja kumufuna amabulira mazima kasa twalemeddwa kasa abali ettake bavayo ne badiikira yalinga nti balemeddwa kasa bavayo ne boogera nti ffe tulemeddwa naye saagala gendeyo nga tebannagamba nti balemereddwa naye nga sofa muganda waffe ali mundawo bamukuumidde ate saagala mwe mugambe nti basobola omujjawo tebasobola kumujjawo tebasobola kino nze nkibabuulira kino kugambye okuva lwe baamukwata banoonya amagezi gonna agamujjawo gaabalema tebasobola gafuna leero nti Mr. Update ayogedde tekisobola ekyo kyabalema okumujjawo kakati ffe tugenda tumwepiikingirewo kyabalema ate tebasobola mujjawo kino mbakakasa ali munda amawulire gennina gano meekusifu nnyo ali ku embasaawo ne bannayuganda abali mu ttake bakimanyi bulungi nnyo era bo kyovolaba bwebyogamba mbu bagenze ku mapoliisi kunoonya tebagenda nayo bebyogamba nti bagenzeewa tebagenda nayo bo bamanyi Fred Kajubi Lumbuye waali bamanyiwo bannayuganda abali ettake singa baali tebamanyi ate singa baamunoonya dda nkinnamu bannayuganda abali ettake singa baali tebamanyi Lumbuye waali singa ate baamunoonya dda naye olw'okuba bamanyi waali yensonga lwaki beesirikidde bagamba oba naamutta oba tebaamute bo tebeefiirayo bakeera ne bagenda ne bakola ne badda ne bagenda ne bakeera ne bakola ne badda bannayuganda ne bakeera ne bagenda ne wannaye bannayuganda bali ettake mu maze amaanyi mmwe ssebo ne mugenda ne mucapa ne mudda nga munnammwe munnayuganda munnammwe abadde abalwanirira ku nsonga ezibanyiga bwe muli naye mu mbeera eya struggle ali mu kkomera mwe ne mugenda ne mucapa ne mudda nze Mr. Update singa nali ttake ne bawamba Fred Kajubi Lumbuye bannange simanyi nze singa nali ttake ne bawamba Fred Kajubi Lumbuye ensasage gye nantadde mu ttake nabo bandikkiriza nti ate ono waawa ate ono Mr. Update we waawa ensasage yokka gye nantadde mu ttake buli omu yandikutte ku mutwe n'agamba eno nga nsasage yennyini eno nga bato yennyini naye munnange bannayuganda abali mu ttake bamanyi bulungi nnyo omusajja waali bamanyi era singa baali tebamanyi ate singa ate bakambwe naye olw'okuba bamanyi yensonga lwaki basalawo basirike busirisi muganda waffe Fred Kajubi Lumbuye abeera awo mu mbeera ey'okunyigirizibwa nga tewali afaayo n'olwekyo ffe katugenda kulwekwatiramu ffe tugenda kukyekwatiramu Mr. Update njagala baveeyo badiikire yalinge tulemeddwa then ensonga nze njitandikeko Mr. Update nange bwe ndalemererwa era ganvayo nga nange ndiikire yalinga nti nemeddwa naye kyemmanyi Mr. Update Katonda yali annyambye sitera kulemererwa nange njagala ngezeeko nkozesemu ku process abalagenda banga tebannagikozesa tomanya osanga nze ate Katonda asobola okunnyamba netuuka ku kituufu muganda waffe Fred Kajubi Lumbuye n'abanga asobola okubeera ng'ayimbulwa naye bannayuganda bali ettake mwandibadde mwebeereramu munnammwe ne bamukwata ne bamuggalira ebbanga lino lyonna lya mwezi mulamba mwe mulya ne munywa nga temufuddeeyo mbagambye singa nali mu ttake Mr. Update singa kagwamu dda singa nali mu ttake nga gyembeera naye munnange abali ettake tebasobodde kukola kye balina kukola kyova olaba
tebakulimba nti abantu abali ettake tebamanyi Lumbuye waali tebakikulimba ekyo Mr. Update kijje ku Mr. Update bayina zi WhatsApp groups ettake ezibagatta babeera omonga badisikasinga ne discussion iyo netambulira ku Lumbuye ngera boogera ne waali bo bennyini mu WhatsApp group zaabwe n'amaloboozi agamu bagampeereza wano nga nagabatereddeko muyinza n'okutera muga nti bannanga ate kino nga kikambwe n'olwekyo Mr. Update sisobola kukkiriza muganda waffe kubeera mu mbeera eyo gyalimu gye tutamanyi mwezi mulamba tetuwuliza ku musajja mwezi mulamba musajja tetumuwulizaako yadde tetusobola ekyo kukikkiriza n'olwekyo kyensaba baganda baffe abali ettake mmwe bennyini mumanyi omusajja waali era kati saagala muntu yenna nti ate mwekwasa ono mwekwasa oli mwekwasa ono buli mwekwasa abantu abalala that's why munzika temufunye kituufu kyobala nze saagala mwekwasa ono mwekwasa oli nedda bannayuganda abali ettake be tulina okuteekako ekikono ne tubabuuza Fred Kajubirumbu yaliwa bwe mba temanyi waali ne mutavaayo kwekalakaasa nga tebamanyi waali singa bavaayo dda ne bamanyi waali that's why tebavaayo kubanga bagamba ayo twekalakaase ku kinga omuntu tumanyi waali bo bamanyi waali n'olwekyo Mr. Update walwange Mr. Update anazina takumba tandikirawo nedda ensonga ya Fred Kajubirumbu ye eri sensitive nnyo oyino sooka nomala nnyo ekiri ku ground nti abali ku ground bakkiriza nti balina kye bagenda kukola ffe tukyekwatiremu naye munnange ojja kugenda ettake bakwekwase twali tukimaliriza Mr. Update najja twali tugenda kimaliriza Mr. Update najja kati oyino sooka n'ofuna ogundi yaabwe n'ofuna clearance yaabwe egamba bo balemeddwa n'olyoka ogenda nga teweetaaga muntu yenna anagenda ettaka okununula Lumbuye ave eno nga talina gwagendeddeko mbugundi ate ngenda ku meeting bagundi ate ngenda kulaba nsokenda begundi ate ngenda abo bonna bootuukirako bonna bakudivertinga bakujja ku kituufu kuza ku kikyamu bakudivertinga bakuza ku kyabwe kati olina okuva eno ng'ogendedde gwe ku kikyo kyosuubira nti kyekigenda okukola nkiddamu omuntu anagenda ettaka okununula Lumbuye bw'otuuka ettake tosooka kunoonya bannayuganda kasonoonya bannayuganda ogenda kuddanga lonsa kubanga bannayuganda abali ettake bamanyi gyakola ki gyali bamanyi gyali ali bw'obatuukirako bo bennyini bakudivertinga bagamba nedda kati etogendayo oyina genda wano togendayo oyina kudda wano togendayo nedda wano we watuufu kakati gwe oyina genda ng'ogenze nga gwe nga toweebuuza ku muntu yenna tobatuukiramu tebayana kumanya nti ogenze kubanga si bangu basobola n'okukuwendulira ate naawe ne bakukimako wooli kati olina kgenda nga gwe n'okikuba wekka nga teri munnayuganda amanyi teri gwe okonsalutinze tolina gwe weebuuzizaako yenna n'olumbanga gwe naye kasita ogenda ettake n'ogamba kakati kansooke neebuuze ku bagundi ogwa mikono gy'abali ate abakolagana ne poliisi okuwamba Lumbuye bogwamu kati nga bakugamba kakati ekiriwo wantu olina kukola bwoti kakati ekiriwo olina tambula bwoti kakati ekiriwo Mr. Update nedda etogendayo bali bwe bati olina genda nga gwe naye kasita ogamba nti osoosemba Uganda abali ettake ate nga bamanyi waali be bagamba bali abasajja nti Mr. Update wuunaze kati okugenda kwonna toyina alumba yenna olina genda mu kasirisetto gwe n'okola ky'olina okukola mpola ojja kulaba wano ng'omuntu ajja live ng'agamba nti finally omusajja wuuno Kajubirumbuye ndi naye kasita ogamba nti osookedde Uganda awo kawoka bali bo bafuuse bazibu na Uganda abali ettake bafuuse bazibu kati anagenda yenna nkubiriza abali ku page kuno anagenda yenna ng'ogenze kulwanira ka Fred Kajubirumbuye kasatu kulengerako n'Abannayuganda abali ettake gwe tumanya togenze kukununula Kajubirumbuye anagenda yenna oyina genda nga gwe mwanyina ze Patricia Sewungu bwe bona wosazewo gende ettaka ogenda nga gwe bw'otuuka eri nkwegayiridde togenda Bannayuganda bonna genda nga gwe
vambiro mbwa atono loya ayika twali togede ko lero ono loya agamba bwati ono loya bwati ono byonna ebyo byonna biveeko tandika kicho afresh mbabuli amazima tujja kuzula Lumbuye wali tumulage n'abantu nti uno tumufunye wali mpola wakati ekiriwo Bannayuganda bali ettake bo bamanyi omusajja wali ate n'abamu bali mu lukwe olw'okukwatibwa kwa Lumbuye kati bwo bagwamu either bakulemesa okutuuka ku kyoyagala oba bateekawo embeera naye wennyini ne bakujjayo nga kakaaba oba gwe wennyini n'ofunira eyo ebizibu gwe wennyini n'ofunira eyo ebizibu ne kati gwe genda nga gwe tonoonya munnayuganda yenna mbwatono ate mbono munnayuganda akola bwati atono bwati atono munnayuganda ali bwati ono munnayuganda bwati genda nga gwe ogenda kumala ogguke ku kituufu nze kambawo ekyokulabirako eno fire brigade gye nfunye wano mu kibuga Amsterdam singa nabadde nkonsautinze bannayuganda nti waliwo ampadde fire brigade yawo naye mbadde njagala mumperekereko ate osanga sandi gifunye abamu bandiyise emabega eno ne bagamba mukulu Martins nti omanyi togimuwa agenda gituuka e Uganda agitunde togimuwa Uganda tetugyetaaga abannayuganda bayita bakusaaga ne Mr. Update nazze nganze nga tewali amperekedde nga tewali gwendi naye ne nerumbira address gye nagiddeko nga ngimanyi bulungi nnyo ne ngende wa Mr. Martins ne mugamba ntuuse mwampa kino kye nasaba ne ngamba ya tetukyagikozesa fe wano mu myaka ebiri tuba tuzita ne tuleeta endala but if you can take it nga mu Uganda ebe ekola there is no problem naye singa nasose nempitako bannayuganda abamu mwamusada mulimu bannayuganda ab'emitima emirungi nene ab'emitima emibi nabo tebabulamu singa nasose bannayuganda n'ow'omutima omubi mwakola ki mwajjira sandi gifunye bateekawo embeera ne bagamba oli ono agenda gitunda oyo mwavu tomulana emu wajatise agenda gitunda bo bateekawo embeera nga at least ekulemesa tolina kusiko walinga kyova olaba ekintu kyonna kyonna olutalo lonna lulwane nga gwe mpola bino biringa kufuna visa ya America oba Canada oba ya Europe wano omuntu ng'ogenda kwemba sengo ogoba ku visa ya Canada ng'ogoba ku visa ya America ng'ogoba ku visa ya Europe bikole empola ne family yo tojigamba bw'obagamba munnange mbeera muna ab'emitima emibi ogenda okulaba visa eganye nenga ki ekigiganisiza owa family yasobola okuba ku embassy n'agamba nti oyo gwe muwa visa bw'atuuka eri agenda kulemerayo kakananga embassy tekuwadde visa edda bwe nalinga ntambula nga Mr. Update mba updating okuva nga nsimbula paka kugenda mumanyi lwaki nakyusaamu olumu nalinnyako ennyonyi ngenda tuuka wano kwa Netherland wano ku Schiphol airport abadachi nga baŋŋamba nga batugambye nti ojja eno ojja kukyankalanya oze kwekalakasa is it true nga ababagambye bannayuganda because bano badachi tebasobola kubanga balaba bino ebya internet naye nga mbabuulira mazima bannayuganda be banfollowing nga nenteekayo nti ansimbudde banengenze wano buli step gyentukako nga njibalaga buli step gyentukako nga njibalaga munange ntuka wane Schiphol abasajja tebannemesa okuyingira ne banga no you have other intentions Mr. Update you have other intentions nembaga no I've come to attend the conference ne bagana abasajja banziza kwetokota kati kyovola bamala kutuuka ne ngamba Mr. Update ntuuse buli munaga ate gwe twalabyeko eggulo mu tawuni munaye bannayuganda si bangu kyobola abannayuganda mbabuulira mazima ali kuno bw'oba olina ekintu kyo kyogoba ogenda bweru ogenda mu America ogenda UK ogenda mu Europe ka visa bintu byo bikola mpola balina kumanya nti otuuse naye kasitamanya nti ogenda tuleka wano mu nnaku ye Uganda gwogende ng'asoba ng'agamba tusobola tutya okufuna enamba ya embassy ya America ne tubakubira nga munna America nga babakubira embassy nga bagigamba nti awo yajjaawo tali ku kituufu agenda kulemerayo gy'alaga kakana nga basajja bakuma naye nga olukwe luvudde mu bannayuganda kakati bannayuganda bali ettake bennyini be bawaayo Lumbuye lwakuba mwe mulina abalala be mwekwasa siinaze muntu gwempolereza naye mulina abalala be mwekwasa ate ne mulema okubeera nga mutuuka ku kinyusi mumwina be mugamba ono alabika yabirimu nedda bannayuganda abali ettake bennyini
beba waayo Lumbuye singa tebakiriimu singa okwekalakaasa okuli mu ttake kamba wecho kulabirako kimu president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bamuyisiza bubinyo bamutulugunyiza nga tuli eruka mujukira bulunyo ne bamusiba president waffe bana Uganda abali ettake massive bakola kibayita massive demonstration eyamenya n'emiti mulowooza lwaki ku Robert Kyagulanyi Ssentamu bavaayo ne bekalakaasa kuli okwekalakaasa sema kula amalungi nga Robert Kyagulanyi Ssentamu president waffe bamusibye ne bamutulugunya eruka take yali on fire olwalero bo bagamba nti lwaki temwekalakaasa mu abantu abali ettake nga bagamba tetulina mpapula tutya ku street tukwata kyemugamba Robert Kyagulanyi Ssentamu president we bamutulugunyiza ne bamukubira eruka empapula mwali muziina by then kati zagweddeko kati zaweddeko bo bagamba bafunye ekyekwaso munanga abamu tetulina bitambula amu tetulina bikola Mr. Update tusonyiwe kyemugamba dulite mwabirina duli mwabirina kati we mutabirina banange mulebe namwe ate tufuula bannanka bawumba tuutu ebyo tembitugambanga nammwe tembitugambanga kojja omugezi wamma we bali kujja temubitugambanga ebyo byetulimbalimba nyina be nagambyeko awo bannange lwaki temuteekawo kakabeerabeera mu ttaka awo muganda ffe n'anunulwa Mr. Update munange omanyi tetulina bitambula munange ani gwe mubirimba ebyo mukyabinimba nze Segirinya ebyo mukyabinimba nze Segirinya mutetulina bitambula mbagambye ttake lwe baatulugunya president waffe ttake yavaayo massive bakola demonstration ile yaludde okulabika nga yamaanyi nga nkambwe kyemugamba by then polisi yatasobola kujja ne baga nti biri bwe bibogerako kino deliberately mwaganye buganyi ku Kyalumbuye because mumanyi ekigenda mu maaso mwaganye buganyi Lumbuye mumanyi wali lwe bamukwata mu lumanyi era singa mwali temumanyi ate singa muli bakambwe nnyo banange singa bali tebamanyi Allah singa demonstration mutake kumachana lwaggulu naye olw'okuba bamanyi Lumbuye wali abamukwata abamu ate be balina okwekalakaasa beera be tulina ate okusaba mwekalakaase. That's why mbabulira mazima abantu abo bamanyi bulungi nnyo kati kyembasaba kiri kimu mwe mudiikere yalinge nti Lumbuye atulemeredde then fe ba Mr. Update bakojja omugezi ba Patricia Sewungu ba Elizabeth Odowa ne tiimu endala yonna fe tujje ttake ini esekuleti we tutandika okukola omulimu gwaffe ogw'empolampola Lumbuye tujja kumununula kojja omugezi bw'oba onoogenda ettaka okununula Lumbuye bw'otuuka ettake toyina ku miitinga munna Uganda yenna kasita omiitinga munna Uganda yenna ekintu oba okisse because bw'oba miitinga bakudrivinga bakuzza walala njagala bane mushiyalinga information yeno. This is a fundamental information gye njagala buli muntu yenna afune bw'ogenda ettake n'otuukiramba na Uganda bakudivertinga bakuzza ku kyebaagala batandika n'okugamba nedda eno togendayo nedda eno tokola oti singa abasajja bali temanyi Lumbuye waali singa baalipotinga dda ku polisi y'ettake twabuliddwako munna Uganda munnaffe in the names of Fred Kajubi Lumbuye era tumunoonya talabika banna Uganda bali ettake singa baali tebamanyi Lumbuye waali singa baalipotinga dda naye ku banna Uganda bali ettake abaga nti banoonya Lumbuye waali njagala omuntu omu yekka akuba ekifaananyi police reference egamba nti tunoonya missing person wuno yabula yokka awo Mr. Update njamanya nti banna Uganda bali ettake mulina omulimu gwe mukola kyokka ekyo kyokka kyenjagala mukole kyokka mu banna Uganda bali ettake bwe bamugaa nti munoonya Lumbuye mumunoonyeza ku reference ki yokka gye njagala wano omuntu agikuba ekifaananyi aginsindikire aŋŋambe nti Mr. Update okumanya omulimu tugukoze ogw'okunoonya Lumbuye twagenda tulipotinga ku polisi era ntufuna reference yino kwe tunoonyeza munna Uganda munnaffe oli munna Uganda munnammwe
toyina musango gwonna gwozza okumunoonya n'okugenda no reporting nga noga nti omuntu bwati yabuze singa bonna abantu baffe abajja eyo reference ko bajjira tibanange reference 1018 naku z'omwezi bweti baana ba reportinga wano twabulwako omuntu waffe reference bweti enaku z'omwezi bweziti twabulwako omuntu waffe singa ffena tujjira ku reference eyo ffenna nange singa nzija nga ngamba ti nzija naye bwe ntuuka ngenda kugenda ku gundi nzigire ku reference bweti kati nze miss update enyuze ngendo kikola in case singa mudiikire yalinga nti mulemeddwa ngenda kujja eyo nfune reference nga sina muntu yenna gwe ngaye because nja kunoonya police ennene nga CPS y'ettake njinoonya reporting bwe mala okureportinga nze ntandike saachi yange mpola nga sina muna Uganda yenna gwe neeraze era nga nabwe nengera muna Uganda nteekako misinde because bana Uganda abali ettake mumanyi Lumbuye wali singa mwali temumanyi singa mwali reportinga dda kyekibagana okureportinga oba temanyi wali. That's the only question jembabuuza koja omugezi kino ekintu lujo mukiyitako buyisi bwe babanga bana Uganda bali ettake bagamba nti banoonya Lumbuye gyali bali balipotinzeeko ku polisi nti bannange Lumbuye yatubulako songa eno Mr. Update mbadde nebo mulambadde sijiwa nnyonnyo budde nga ngamba bana Uganda osanga abali ettake banaabaako kye bakola naye tugenza okulaba mulemeddwa katugenda kuyingizaawo ejje ery'abakojja omugezi ejje ery'abasegirinya ejje erya Elizabeth Odowa ejje erya Patricia Sewungu ffe tweyingirire waawo Lumbuye tujja kumufuna ate bwe tuba tuzze tetugenda kubeera gabana Uganda abali ettake mwe twabatadde ku kino kye mutulazeeko twabatadde era kati ate banne buli kintu kibaako ekyokuyiga kati Segirinya sinza kubanga tunabeera ne conference ya parliament mu ttake tugeze aba MP be Uganda babayise mu ttake tulinayo conference n'engenda ettake neneraga munna Uganda yenna nabategedde muli bantu bankwe nnyo bana Uganda bali ettake kyovala nze bulijjo ndaba wano abantu betugezaako gamba nti be bali mu bintu bino abamu tuwayiriza n'ababwerere siwolereza naye bana Uganda bali ettake singa baali tebamanyi kintu kino singa Lumbuye twamufuna dda kati bano betugezaako gattamu nti aleka gundi yabirimu gundi aleka yabirimu tuva ku mulamwa gw'ekiri ekituufu ne tuva ku bantu abatuufu ne tudda ku batali batuufu nze njagala nnyo amaanyi tugateeke ku bantu abali ettake kubanga abali ettake singa baali tebamanyi kigenda mu maaso bano betugezaako kugamba nti babimanyi kati bali abali ettake singa be babeekubira nkiddamu bano abantu bambe mulowoolezaamu nti be baali mu lukwe lwa Lumbuye singa abali ettake baali nga nabo be balowooza singa abali ettake be bagamba abo abasajja be baakola bati naye olw'okuba bali ettake bakimanyi bulungi nnyo ekyaliwo era n'ekigenda mu maaso bakimanyi that's why bali silent ku nsonga eno eya Fred Kajubi Lumbuye bali silent only that kuba bakimanyi bulungi nnyo kyovola abasirise mwekyo muganya okukibuusa amaaso bulijjo nti kikujjako ki okufuna eddakiika 5 n'ogenda ku poliisi eri Ankara no reportinga twabulwako omuntu gundi ne tutandikira okwo ne lawyer gwe tufuna yenna international lawyer ng'alina reference ey'omuntu kyovola abano ba lawyer bonna be babagamba ono mutuufu ono si mutuufu teri lawyer ku bantu abalwanira Lumbuye mutuufu lawyer yenna agamba nti ali ku lutalo lwa kunoonya Lumbuye asooka atulage police reference kwamunoonyeza Mr. Update kati ntabuse asooka atulage police reference kwamunoonyeza lwaki ntabuse mu nsonga eno ngenza okulaba tiimu zonna ziringa eziremeddwa kati ekintu kankyenkwatiremu Mr. Update kankyenkwatiremu buli omuntu muwadde obudde bwe ne tuwona obudde bwe lawyer gwali ettake agamba nti oba international lawyer oba oli ki tuwe reference kwonoonyeza Lumbuye oyogerayo bwogeza eri na mimwa kuba omuntu obanga olina omuntu gwonoonya nga yabula bamuwamba osooka n'ogenda n'ogamba reference kwenoonyeza omuntu gundi yoono reference kwenoonyeza omuntu gundi yoono naye balooya bonna n'abamu abaagala ssente balooya kuba bantuwulira ono looya mumuwa ssente ajja tuyamba ono mumuwa ssente ajja tuyamba teri looya mutuufu mu ttake as we talk now era sirikomendinga kuwa looya yenna ssente okuggyako looya ng'akoze bino wammanga nga aguddewo omusango
ate bwagulawo omusango n'aleeta ekifaananyi kya Lumbuye waali oyo ye looya gwe tujja ogamba nti ontudiringe naye naye kati looya agamba ngenda balaga waali ate nga naye nyini tamanyi na waali looya abagamba ngenda kulwanira Lumbuye nga ne Lumbuye yenyini tamumanyi tamulabanga nako kakati looya agamba nti mumpe ssente mbalaga omusajja waali ate nga tamanyiiwo kakati looya atamanyi muntu waali ate ssente bwe tuzikuwa oli ogenda mutulaga omugjewa kugamba olengera ng'ekintu kino abantu baffe abamu baagala kikola mu bukozi ssente kyovula Mr. Update kati ntandise kampeyini ya Fred Kajubi Lumbuye nga mbagamba mu abali ettake bwe mba mulemeddwa mutugambe ejje eryaba Mr. Update lisaleko twetaaga Lumbuye talina musango ogumuvunaanwa kuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu na kuwagira Struggle gwe musango ogumuvunaanwa teri musango mulala nolwekyo kati yebbato jengene okutandikako nga bwe nalwana nga balemeseza honorable zaako okuva wali ekiruddu era bwe ngenda okulwana ne Lumbuye tubenga tusobola okubeera nga tumulwanirira olwaleero mbagandi wano mu Amsterdam Netherlands meetings ba international human rights coordinators because Mr. Update mu parliament y'eggwanga Uganda ntula kakiiko akeddembe ly'obuntu era ensonga ya Lumbuye nenjibagamba nemba wa details zonna nemba buulira Lumbuye lwaki bamukwata by international human rights coordinators era bw'otunulakaawo omukyalo oyo w'amaanyi nnyo mu bapostingidde yaawo era tubadde ku nsonga ya Lumbuye bye twogedde nabo bye bagenda okukola sijja biteeka wano kubanga pages zino zibeerako abanyampi oba okiraba zibeerako abanyampi naye nga mukimanye nange wano mu kibuga Amsterdam wendi ndi mu kubeera nga yadde nazze ku receivinga fire brigade yaffe naye ate era eddoboozi lya Lumbuye sinza butalituusaayo because zino zensi zetwagala Lumbuye ajjemu zino zensi zetwagala Lumbuye ajjemu kubanga zo ziri respecting human rights omuntu bamuggyako ddembe lyakwogera that's why zino zensi zetwagala ajjemu yensonga lwaki bwe nfunye ka chance akamiitinga ba coordinator ab'eddembe ly'obuntu mu nsi yonna njogeddeko nabo ate nga nange ntuula kakiko k'eddembe ly'obuntu mu parliament y'eggwanga Uganda kyova olaba omusajja gwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu president waffe takola nsobi yalonda Ssegirinya atule kakiiko ak'eddembe ly'obuntu mu ggwanga lye bayita Uganda yali ayina ekigendererwa kino kyennyini olwaleero kyentuuseeko nga meetings ba international human rights coordinators ab'ensi yonna batula wano mu kibuga Hague ekya Amsterdam ne mbanyonyola ensonga ya muganda waffe Fred Kajubi Lumbuye naye nabo batandikiddewo okukola kye balina okukola era mmanyi with time nga ate bwe tulwana n'ekirala ne bano nga bakola ogwabwe Fred Kajubi Lumbuye tujja kumununula ekyo nkimanyi lwaki nkyongeddemu amaanyi ng'ate wali emabega amaanyi tegabadde mangi nnyo because nali manyi nti baganda baffe bajja kubaako kye bakola nali manyi baganda baffe bajja kubaako kye bakola ne baganda baffe buli lukya ndaba tebalina kye bakola buli lukya ndaba tebalina kye bakola that's why ffe tusazeewo tulwanire kati olutalo ate bwe tunaba tuzzaawo mu ttake tetwetaaga kumiitinga muntu yenna nti ani ono bw'ate ono atoli no mwenna mwatubitrayinze mwenna muli kimu kati ttake tubatwala nti muli kimu because mulemeddwa otuwa report efa ku Fred Kajubi Lumbuye awo kati we tulina obuzibu era mbabuulira mazima abali ku the update 9 page eno ensonga tugenda ffe kati kugyekwatiramu actually kansooke nveeko ku live nzire ne update eya Fred Kajubi Lumbuye waliwo wanankubira essimu ali ttake ndowooza alina lipooti gy'ayagala okumpa then ndyoke nkomewo ate tugende mu maaso mulaba mutya kansooke mmukwate waliwo ndowooza update empya eyakagwawo kati ttake nnyinayo muntu omu gwenzijjako update yekka gwenzijjako update ate naye bwe naaba ngenze mu ttake yadde yampa update naye tajja kundabako nja kukola mpola paka nga tugguse eri muganda waffe mane mbabuulira mazima omwezi mulamba si mwezi mutono nze Ssegirinya banteeka wali ekitali okumala omwezi mulamba naye nagenda okuvaayo nga ndi bwe nti nga bonda banfaanana nabwe nfaanana Mr. Update nabwe nfaanana nina rainbow colors
jasi banteka bute sawo kitalya atenga gwanga lyange mwendi mwennyini mu Uganda ne kati muganda waffe ali mu embassy nga mwe bamusibira mulowooza ali mu mbeera ki nolwekyo mbadde nsaba nkomewo katono nnyo tugende mu maaso